Abalonzi b'ebisolo omuli ente n'ebirala mu disitulikiti y'e Ssembabule babadde bakyali mu kattu olw'okulumbibwa ekirwadde kya Kalussu ate abalonzi b'ente mu disitulikiti y'e Mubende batandise okweraliikirira olw'ekirwadde ky'ekimu ekya Kalussu okuzuulibwa mu disitulikiti eno. Okusinziira ku batwala ebyobujjanjabi bw'ebisolo mu disitulikiti y'e Mubende, tewali kisolo kyonna akeebera ennyama ekkirizibwa okutambuzibwa mu disitulikiti eno. Ffeme zaakosebwa n'ezitodde tumaze okuba tugema waawo. Niba kwa hina vaccine nishono musitoko itwede ko nishwa mazido ko gena commission na nina tukakasa abagena tuongela vaccine endala okonge ogeme kitundu eche cheka yebe ni kitundu ebili na anyewo ebimu kubiganiddwa okutambuzibwa mu district yeno mulimu amata enyama omuzigo omusayi wamu n'ebintu ebirala ebiva ku bisolo okusinzira kwa kulira ebyobulonzi mu district ye Mubende Dr. Bernard Setala agamba nti ebyavudde mu kukebera samples biraga nti samples mukaga ku 10 zirimu ekirwadde kya Kalussu. Tasetala agamba nti mu kiseera kino obutale bwonna obutunda ente wamu n'emidala gy'ennyama mu disitulikiti y'e Mubende bimaze okuggalwa okwewaza okusaasaana kw'ekirwadde kino nga n'okugema bwe kugenda mu maaso. Naye nga n'obutale nabwo buyimiriziddwa nga twetegereza embeera ekola ki eriwo n'obuba nga tugenda maaso n'okugema kwaffe nga bwe kuliwo n'okwetangira embeera eno okulabika nti esaasaana okulabula eri abalonzi bonna nti tewaba omuntu akemebwa okutwala ekisolo mu kayibe oba okukifulumyamu. Mu kaseera kano tewali kisolo kikkirizibwa kuvaamu wadde okuyingira. Ebikolebwa abamu bagenda kulya bajja kulira mu kitundu kyabwe tebagenda kubaako wadde munaku enguli bagenda kubaako ente zibazijja bweru bazibafulumya okuva mu ggombolola eyo. Bo abalonzi nga bakulembeddwa mu kansala abakiikirira ku ggombolola y'ekyebe ku disitulikiti y'e Mubende beesigye Kereni agamba nti ekirwadde kino kya bulabe eri abalonzi kubanga tekitaliza nsolo yonna. Kubanga abadde beetegese bulungi nga baagala mu Krismaasi balye ente bafune obutale baguremu ebintu byagala kugula naye ekyo kyonna bagenda kukifiirwa. Era abantu abalunzi n'abantu baffe aba bulijjo balina ennaku y'amaanyi nnyo. Naye mbasaba mugume kubanga already batandise kutwitinga obulwadde. Kubanga tuwegendereza ekiraalo kisobola okuggwawo. Kyonna ekiraalo kisobola okuggwawo. Naye kirungi tukitegedde mangu samples bazitute entebe ne baleeta samples ne batekubakakasa nti ekirwadde mwekiri. Abatuuze bongeddeko nti wadde abantu beno bonna balunze kale essuubi ery'okufuna akasente akanaakozesa mu nnaku enkulu libaweddemu. Naye nga ennaku enkulu nga bwe zisembedde kijja tukosa tetulina kyakukola kinaabawo kibeewo ekinaakolebwa kyekyo naye tulina okulaba nti amagana gaffe tigalwara kubanga bwerwara zona ajijanjabisa. Wabula bo abakola omulimu ogw'okutema ennyama mu disitulikiti y'e Mubende nga bakulembeddwa mu ssentebe waabwe Akimu Kayizi agamba nti eky'okuggalawo obutale bw'ente olw'ekirwadde kya Kalussu okuzuulibwa mu disitulikiti eno kigenda kwongera ennyama okubeera ey'ebbeeyi kubanga abakulembeze ku munisipaali abagaddeyo emidaala bo si balunzi. Bwe bagatte ebitundu eby'enjawulo ebitwetoolodde zirina engeri gye tugenda kufuna mu nte zino. Tebagamba nti ettulu ky'ekayibe tetugyayo nti nga tulina zijja munisipaali tewokka. Tegeeza abantu egeje bya munaku enkulu n'ennyama eteekwa okulinnya olw'ensonga nti tetulina kugera ku jjante tebatukiriza kugera mu bitundu birala tulina okwetoolera mu bitundu bino byebatasibye. Ye ssentebe wa disitulikiti y'e Mubende Muhereza Ntambi asabye abalonzi obutasirikiranga bulwadde nga buno singa bubeera bubazinze. Abanamubende bonna n'okubakubiriza tebw'olaba ekirwadde w'akabonero konna mu faamu yo weekubira enduulu tutegeeza abakugu baffe ng'obudde bukyali. Lekera awo okusirika, lekera awo okubaako ng'atalaba ekijjo tuleetera obuzibu. Ssentebe agamba nti embeera y'ebyenfuna mu kadde kano yakukosebwa nnyo kubanga abantu bangi abaali baasuubula ente zaabwe nga zaali zaakusala mu nnaku enkulu. Kituufu bw'osiba obutale kati Bannamubende bafuna ekizibu. Naye bwe bafuna ekizibu kubanga nyingiza esinga mu katokolido ya nte tulina abasuubuzi baffe ababadde basitookinze nga beexpectinga nti mu Krismaasi ente zaabwe bagenda zifulumya kubanga jjukira nagwe bizinesi ng'endala omuntu asitookinga ku faamu ye ng'akimanyi mu kiseera eky'ogw'ekkumi n'ebiri nja kutunda ente. Disitulikiti y'e Mubende eriraanye disitulikiti ezisinga okukwatibwa ekirwadde kya Kalussu omuli Ssembabule, Gomba, Kiboga wamu ne disitulikiti endala ng'abantu abasinga mu Mubende balunze.